twala yedda chikemo ulirize video eno malo following gwewe nangu ulikadamu wasikadama ngu ulimu Dubai tokole chintu chino wamanga ebisera bino bibi ekisoka to cancelling mu kiseera kino oline waba kuwa sente meka to cancelling mu kiseera kino ekyokubiri omulimu bwe gujja togugana obagwa lukumbi bibiri soko ogendodde ku employment ngobadde ku visit visa ekyokusatu gwewe nakadama ngu ulimu nyumba togeza no cancelling mu kiseera kino lwaki visa change elimu obuzibu nawe wenna ayagala okukola visa change sawe tegeka we 12 mu 10 okole visa change ngechukira ku Dubai visa Abu Dhabi system eri wansi ne Sharjah system eri wansi making a sure nti okolera ku Dubai visa tegeka wo 2 10 Muganda wa ngandaba njagala sharing e video eno eri mikwano jo wabaganda bo wa mukwano gwenna ali mu Dubai oba ayagala okujja bobo genda kujja wanongo genda kunonya mulimu ngovudde Uganda ngo ina certificate of good conduct oli safe na yebo obango oli mu Dubai kicho ino kukolo jifuna embassy nebo na jikubira tegenda kuyamba ya Abu Dhabi kwate kubo bobo oli ku visit visa bobo oli ku visit visa genda ku Dubai police police zili bili zosobola kugenda ko alukusaisi police station oba ports police station ko subulu okugenda ngomazo okusasula charges ziri ebibili abili ku typing center jo subulu okugenda ne bateka mu fingerprints zo ne bakufunira clearance jo genda okoso nonyo omulimu teri agenda kuwa mulimu ku police clearance kwaba abantu already abali mu Dubai oweyambi yambi otya okujifuna chukuru nyo okujifuna ogenda kukola bwoti singa obanga obadde resident ngoli ku cancellation na ojetaga tewali visa jogenda kuddamu kukola nga tojirina police clearance eyo kyogenda okukola bwoba obadde resident ogenda kukola bino wamanga following nga bwe nkunyonyola wano kyogenda okukola bwobanga olina kadi oba credit card oba debit card oba credit card osobola osasula nga togenze ku typing center uliza bino wamanga oshealingire mukwano gwo ogenda genda ku Dubai police website dubaipolice.gov.uae.ae ojisainingemu mu ogenda kukirikinga ku police clearance certificate ye step 2 ekiddako ogenda kukirikinga ku access services bwomala ogenda kujjuza fomu eri awo nyangu nnyo okujjuza erimu bino wammanga user type bwobanga obadde resident waliwo resident ne visitor kati bwoba obadde resident bracket waliwo nti for cancelled visa without previous resident visa so toina residence visa naye ate oli ku cancellation osobola okuteeka nti resident notekamu emirates ID bwoba oli visitor ngobadde tokolangako ogenda kuteeka munti visitor wano ku Emirates ID ogenda teeka munno oli abadde alina Emirates ID wali enkadde ajja kuteeka mu Emirates ID number oteeke konti a purpose of the certificate worker a type of requested party a private company egenda kukozesa zijja kubeera private tugeze so olulimi luzungu kati bw'ogenda waneno kukapata akasembayo wansi kagamba nti private entity gy'oyagala okusabira eriki nti private entity oyina okuteekamu nti general directorate of residence affairs kubanga ogenda kusaba residency okitegedde then oteekemu email yo osubmitinge osasule ne debit card oba credit card yo okitegedde so munaku 2 ojja kuba ojifunye oba 3 bajja kusindikira mu email ojifune obere nayo ebera vaide okumala emyezi 3 kuba wefulumye so muganda wange kino kyafuuse necessity ate n'ekirala bw'omala okugifunako n'oddamu n'ogisaba nga wayiseeyo ebbanga nga tonafuna mulimu stili era bagikuwa kiyalingira vidiyo eno munna ali mu Dubai oba ayagala okujja olutuuka wano akakolerewo abere nako sente ka 2 2 B.
Big Rich Junior School somererizo kunaza komuzadde nako lesangwa mu tawuni yensanje litwala abayizi okuva ku nasale okutwa ku kibiina ekyomusanvu abawala n'abalenzi abava wakana abasula ku somero mu byenjigiriza tuli wala mu secular ne theology kati abayizi bakubangula mu portrait bakery tailoring decoration nga n'ebyemizanyo tubisako nyesira okutumbula ebitone by'abato litudde mu kifo ekigazi ddala era ekitegekeddwa obulungi entambula ebisaawe swimming pool na buli kalondo y'abaana gwe beetaaga ali ku ssomero omuzadde leeta omwana kubanga abasomesa beebo abagwanidde okubangula omwana w'eggwanga okuwandiisa abayizi kugenda mu maaso ku ssomero omwana bw'asasula school fees ebisigadde byonna byonna byerabire tewaliwo kyogenda kuddamu kuleeta byonna obisanga ku ssomero